Business ya tukutuku ye mukwezo ezidukanyizibwa mu Kinaawa eranga mbyentambula abatuuze bajettanira nnyo kuba ebisale si byakaweerege ate nga tukutuku ejjula mangu wabula olw'embeera y'ekkubo embi abantu basanga obuzibu mbyentambula kw'ossa n'abasuubuzi era wano bawanjagidde Pulezidenti Museveni abakolere ekkubo lino. Batukolere ku kkubo, ekkubo lyafuuka lya wala. Toke ya itukira mkumi bili kusatu, kati mkumi tano. Hei ugudu lwinyo, utolulaka manu. Ugudu zitu wenye hawa, wenye upichivu fabudu naku. Omuindi watu wala, itatasasira. Salongo Francis Kajimu, omukubatandisi ba business ya tukutuku mu Kinaawa agamba. Omulimu si mubi wabule kubo liri mu mbeera mbi, ate nazo zenyini zifa nnyo. Nga ne spare wazo alibunaira, ekintu ekikaluubiriza omulimu gwabwe. Lyaganya kuba esooka binyo tie wadde nga wabamu enfuufu y'esinga okuleeta abasabaze okuyingia ne bufa nnyo olw'embeera embi ekyokubiri bubadde bufa nnyo nga tetulina sipeeya kolera oluguudo Museveni twamulonda kubasenga tetwamulonda omulu tewandiweze. Ate ye Lutu Akashi ngono makanika wa tukutuku atutegezeza nti tukutuku zigula buwanana nga kw'otadde n'okubanga spare wazo talabika wabula n'akubiriza abavubuka obutanyoma mirimu. Kikibazi yako sente nnyingi abantu ze basasula. Nzoze nnyini nzoze nnyini za bbeeyi ne maintenance yayo ya bbeeyi olw'okuba nti tebyuma benyinyi betukozesa betuziteekamu tewali kampuni gyogamba nti ebikola erimu nabyo wabula bibasoosa eryemu eva India. Harriet Naiga ng'ali mu bizinensi y'ebyennyanja naye atubulidde nti yadde ebyennyanja babisubula bbeeyi ya waggulu naye n'embeera y'ekkubo yennyamiza. Wano mu Kinaawa ly'ekkubo oluguudo luno tusanga okusoomoozebwa nti bwe tuba tujja ebinnya bingi nnyo oluguudo enfuufu. Ebinnya bitukubaakuba baketi zaffe z'ebyennyanja ebiseera ebisinga ne bivaamu ne bigwa. Omumbejja Grace Nasolo, Delta TV, Amasukkulumu.